Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya wajih hati ini wal karami, wa halif al ilmi wal hikami. Nabiyun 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 nabiyun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaniriza gwena umulabi omulungi owa GTV nadala gwena awamira program avubuka n'obusiraamu kwaniriza olunaku olwaleero esaawa okuva ku saawa 10 okutuuka 11 ate ne nkujjukiza nti Monday to Friday saawa zezimu 10 mpaka 11 nga tunyumira program yaffe abavubuka n'obusiraamu njagala kwebaza gwena ayina kyayize mu program yaffe eno ate oyongereko obula abalala babeerenga banyumira program eno. Njagala kwebaza gwe nakole ekyamaanyi okuwaayo ekyo kyoyina ku lwa GTV okusigala ng'eyimiridde. Nkwebaliza ddala. Sijja kubanga neerabira okusaaja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyajja n'eddiini ey'obulungamu ate era okubeera nti naffe tutuukako olunaku olwaleero nga bulijjo umarusenkayi geemanya okuba nti nkutuusako program abavubuka n'obusiraamu. Ebibi ebikutuseko oba ebitali birungi ebitasanyusa ebikutuseko manya bena biveri Allah subhanahu wa ta'ala nawe afunye ebikusanyusa si gwakoze ebyamaanyi ennyo mbugwasinze okuba ne sente nyingi gwamuguliridde manya nti Allah kiriza ekyo ne kibaawo ate mwebaze okubanga akikuwa. Sitera kubeera nze kam studio mbeera muno mugenyi ate okubaako byetujjukanya nk'abavubuka abantu ab'enjawulo balina ebayiseemu experience mu ddiini yaffe ey'obusiraamu ate ne mu by'eddunia muneeno. Ndi ne Sheikh Elias olunaku olwaleero okubaako byetujjukanya ngaffe abavubuka. Sijja kuba nga ndwayo nnyo kankutwali Sheikh ate abeere nga atubuuzaako tuka kasente gwe tuli naye tetulina kasimu ate Sheikh ayogera tulage nti sebu oyogera balamuseeko ate obabuzeeko. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن سلك سبيله وتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد إخوة المستمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سوت كوانيزا استوديو زا فوق إذا جي تي في قلنا من عندك في واقوبيني نعا وشاركم استوديو زا في twagala okwebaza okukkiriza okuba nti ojja tusaba Allah akusasulemu ekisinga okuba ekirungi naffe atusasulemu fena tuteeka embadde awo mujjana amin. Sheikh embeera etambuleete alhamdu embeera omuwarabu wegamba nti dunia mashaki dunia mitawaana. Kaleerwe ali atya? Kaleerwe alhamdulilahi mulungi. Waawe basinga okumanya mukaleerwe abasinga okumanya abasinga okutegeera mukaleere kwamba ab'omukaleere balabi baffe balungi ba GTV wa abasinga okutegeera esaawa eno bakulaba awo mu kibaati awo ekibaati ekiriwa ndagirira awo muziki waffe ogwambe gw'ekibaati ogwo awo kutaawo guli ogulu waggulu ogwayitamu kati waliwo ettaawo waggulu liyitemu kati ogwe wansi eringa agenda kumambule nga wali poliisi n'osala bwoti awali polisi bora bobo feno kalirwe oba okali vabwa ova bwayise oba bwayise kula grandi kati ngatonda tuka ku round about awo no bali mukola iwo ntu waliwo polisi eri wano then iwo sala boto damu kibati waliweta weli ya basi yegwa waseka kakumba masha Allah twagala kubibaza okuba nti balayi balungi aba GTV ate akatusaba kwetegekere bayigbe ko kibayigamu mbi tugenda okuba nti tujukanye olunaku olwaleero bi idhnillah. Aseko nakuwa tujja kulwayo nyo olw'obudde waffe ntuba na butono ate atuwa twagala ebyokuyigamu nga biwerako abantu baffe omulembe gwaffe gw'abavubuka era nga otuli mu programu yaffe y'abavubuka n'obusiraamu abavubuka tukola kyonna ekisoboka okubeera nti buli muntu abaako kyafuna mu nsawo ye oba okuba nti ayimirizaawo obulamu naye abamu baba biyimirizaawo tayagala kumanya kimuli maaso ayagala ayiseewo nga ye bw'ayagala
oba mumbera achi oba mumbera achi echo no bileta okutuwa kumula mawaga fibichomvuka byayinzo okolo kubanti afune mali nenga tanyiziza Allah subhanahu wa ta'ala abamwe kite bakifako bwabanga waliwo senti zalaba wao yeto nyumya Allah tujamwe tondere oluva nyuma tugere kumula mawaga fuguna ku lwaliro bichi waliwo busobozo mvubuko okubera nti akolo mulimu kale singa abako chance jalaba wadde kino kinyiza Allah nenga alaba obulambo bugenda kukyuka chance ya jikozese oba kireke anonyama kuba amalala bichi byayinza okukola okuba nti afune mali eyo nenga tanyiziza Allah byayinza okukola omuvuka bichi byayinza okukola afune mali nenga tanyiziza Allah subhanahu wa ta'ala amakuru nafuna wallet nafuna wallet because mali ba mu wallet mali ba mu wallet eba mu wallet kakati bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man salaka sabila wa tabi'ahu dahu ila yawmid din amma ba'd umrama ra'su amri umutwa mukuru taqwa Allah omulama gafe kutambira kutya Allah bimu omuvuka byasobola okola obo muvuka byasobola okola nafune mali ngatanyizizani tanyiziza Allah amakuru ngasiga de maba bachatya Allah echi abakola omuntu omukuru kutyani kutya Allah kutamunyiza Allah subhanahu wa ta'ala binyiza Allah binji taqwa Allah intifaz awamiri kasto sabu samu nkola ebiragiro bi wajitinabu na wahihi ni we walabya kugira ki yakugana kikakutanda nokola Allah byakugana noleka biyakulagiro kola okubanga Allah tabaraka taala agamati wala nuhayyanakum hayatan tayyiba abanati Allah subhanahu wa ta'ala tugenda bawu wangazo bulungi wanajizianahum ahsani makanu ya amaruni. Tujia kubasa sura ni mpere singa nibi bako ula kugwafi. Ngai, uli alaba ya kula chitono, na inga afunye mchi inji. Wa Allah, gina afunye mchi inji. Sigo wanjulaba ukoze chitono inakuwa sente inga bitili. Nuga manga ukoze katini. Nga ukoze katini. Hey. Echo kula bilako chimu. Iyo kula bilako bi inji. Abantu biba jeme demu Allah subhanahu wa ta'ala. Neba kababu avu hata laano kutusa nesawa ya lero. Zinava mbuto. Nga nina abantu waro musajjo mulali muto nga ndi muto nywe byaddala nga ndi mulenzi linza kuzeeko sigama nti ndika baby miaka 10 aha 10 waro musajjo mu sija muhera bija yanyumiza ina ka hoteli ye wafe katika hoteli yako kazijani wako chai wafe mbalala batumire abembalala batumide lulimi lwamwe abanyambara na baramusya abaramusya mu kitundu ki abanyakakoba abakatete hamwe na Kampala twine kimba kita Kampala iyo katete ekitange je na kituka muko bayi na kituka muko ishtu nangwa na mashakira na akura musya hamwe na Imam Segirinya nakura musya na baharaba we na mchara wa umwena na baramusya mwene iwo lyo Imam bamwita Segirinya mutumide nywa we kateta ye Muhammad nayi irinya Muhammad Segirinya ye Muhammad Segirinya nayi ya Yahya Segirinya okay yawo ninga bizikira ko lya Segirinya tugende ku mami uyo wakulira kati omwami uyo yalina hotel yawo bayi street bajita Mechanic Street umami te to tulaga nyuwali na okay. Tukomeka ukimtegede ko checho ama kitofu bali kuzima so kakati omusajja oyo umami oyo ngamukwano gwange zijanywa ko kachai n'umami nanyumiza musoyo na ngamba gola ba mtu watu kiloko ulile kizibu che uli abira ngo mukazi ya muno biyeko takula banga nilo akula bina kunyumiza mtu mukazi uya kozeje ya mulisiyo amakuru kiba cha muluma nyo mwami amimiza mwe nakuye anombo jere nakuye na ngamba seka gola mu kubana li nsome dini nga nchali muto na ngamba nti vubuka nkubulire seka
ngamba gola banzi na ina sente ebiseere ebyo banga sideni ngamba mabegao mbadde ne sente mpitirivu nganyina na mayumba gaba pangisa omunava akasente kange omunava akasente kange nina genda bugacha kumacha ningeneula sente mu banka za kusamu interest nga za loan ekigendirwa kiti challenge za kusamu interest yagala yongeremu aha mu business yeji ali ayina yagala yongeremu hey. Aha na yagala yongeremu kati mukwagala okongeramu atesu nziyatie kama zineza ziyeula nga za kongeramu ye riba na ya riba ngamba seka ama yumba gange ni wakola chi nikagenda bwega tyo nensigalira awera kati ndi wanonga bonda amakuru yewa la sente mu bank yewa sente mu bank ne bamugamba ekyokola ekyokola aina kusamu magoba interest uyagenda de zewa la munga mwetege fasubira nti agenda kufuna mu agenda kufuna mu ajja kufuna sente kubaya lina asasulezidiza ezabali na magoba gabaga bawe asikaze nebintu bya sente amakuru nezimulemerera chivola Allah chiagama ya muhaqullahu riba Mayurubi sadaqa. Mayurubi sadaqa. Ale mariyo na ya riba. Kasto wadengo wadengo yabiyo mkaka yabifana nabitia. Kaputande. Weweleyo mtuwa lomutia. Kumungu. Genda kusamu chikumi. Ya muhako Allahu riba. Ya mariyo. Allah jota demu riba. Ya business eno. Kanjongere muko. Ekole cheyongi. Rato kusinga wanoweli. Allah tabarak wa ta'ala jira muda lomukisa. Mayurubi sadaqa. Atena asigalanga. Azaza. Emali omuntu jatudde muza sadaka na wayo na awaddeyo winagama nti padde sadaka mpeo kuchenina mpeo kusadaka nga wano kugitive mantu ye naina China aja supporting egitive aja supporting egitive eh hey, mini mujaji sobola kutambula ayo Allah amgaziriza amgaziriza naye atoli afunye because aso kuba na intention nagama nti njaga nampeze maya tinage benga sobola kuwayo ne yola nyori nagana gamutya nsija kusadaka Nizo biyo kusadaka sina sende za kono unangaba abasiru ya labango muto kuwayo sende na aziteka yo alabango musiru ateo ya amuruna nasa bilbukhuri bilbukhuri nibali yangina nibanabu kusadaka ukubela bako doala na ukubela bako doala ya sende za kutibaina hali nibatuka nukugana abala bali wadeyo chila ina labanti okuwayo kwa subira kwa kwavuwa lako Na salawata anyizi Allah tabaraka wa taina roza mbongo ni umu gamba nti abwa nabari liriba ni yula sente mbanka haja kufuna. Allah tabaraka wa taala wananga abantu baiti zizo kuri riba. Nyinga Allah subhanahu wa taala binga yogira kuriba ya gamad alathina ya kuluna riba. Abantu hao bali bola babanga bali mari ya riba. La ya kumuna sitivagenda kuimiranga bava muntana zawe kuna kurechi yama ngabagenda mubariro. Ilo kujia kwa kenda kuimilia kama yakumu lathi ya takhabatuhu shaitanu minalmas baja kuimilia ngomu mtu gola ba ngola ba umuntu sitani kwe kuteku wongo nga agenda atagala nga bola ba umuntu aliku shaitanu beo tiba kendo kwa umuntu anazawe nga bole kila chini nga bole kila ile bairu na wicha Allah tabara kutela chagama jithari kechiriwe chitiba kenda kuwela kuzukila nga bali mkufane chitengecho bia namu kuroku wanga bali kukulambu esika bagamba ina malbayu mithiru riba tulabanga bayo okutunda mithru riba kusubira kulinga bibifanagana ko ne riba seka nga akasonga kuwa kakakona ko point jole sesawe egamant ebimugu bavuka ebakole ebinyiza Allah subhanahu wa ta'ala banga baga bafune mali okubera nti bafune mali ya riba kadem ogambye kumulamu agwa fego tugambye point jole sesose Egambo bimu kubavuka ibakole binyiza Allah kokubera ndi wafune mali ya riba okola sende za interest kokubera nti be wala okulya riba ebimu kubibandi koze bibali koze be wale okulya riba okay abantu banji bali de riba ndi bavu wala oliyo musanga ina ebyo bugaga binji oliya ina mathalan waliyo msitwa tugenze mu tropical bank atugenze ku kugula wa account twali avuka nga bowerako oli twasanga ajja tyomu ajja tukutwasanga iyo na tu briefinga abaisa mchi gamba alinga tuulira gamba atwekesa kulya riba manyi bali baleta wasanga ajja ti mu banka aha nga omu kubakozi bo mu banka nga twamubuza kubikwata ku banking etali muchi etali mu riba eh na tuulira ntugaba nange mbe wasachi mbe wasa riba
Owomu banka ya babulida. Ya tubulida. Nga yali musente yandi badaga anti muje. Babula so akutubulida. Tife joya je tinatugamba tize gola banzi gwemula banze kamwe kuogera nze gola banzi nali kuva danga na ruwale moto kajiba itampenko nzini nini. Saba izaba no abanene. Eze nene. Ya gatambule muzije nene ngatambule waguru. Basi zibaka za kumpenko ni. Ni mchala ngamba. Na kula bichisobo kachona. Mfune motoke. Mfune motoke. Na alaba angatiwali chakola chayacho. Na ukujia kukwata porotu yangi. Nkulechi njisinge. Kamulimu ne nyumba. Nkamanyiti njazi kula nkulechi. Kwa ya ino umulimu. Ya ino umulimu. Ni wacha kumacha. Moro kajifunye. Porotu ajisinze. Limwe nyumba maka. Kati magana. Moro kashu. Bajimba. Mukujiba motoka. Aino kutunda bino asasure banka. Pia singa yo. Eh. Ngwere de byali misingo. Byali misingo. Kuba kati abera ino baga amati ngena bitu nansuro basasura. Nanti yajuwai bidali kwasa mikono ya banka. Mukazi okuvura agamba agamba tse seka nakaba masiga na lwala denge na mudwali longa nobula te bakola ki? Te babulaba. Tabulaba. Ankubidwa ki? Kubidwa pressure. Asin kubi. Nulicho abantu banji bafunye obuzibu obo. Omuntu mu kifo kyali badi yongera akula akula ni akyali mukulirya riba nga abasumatala jeje seka bo yongera boto abavubuka bafutu abavubuka bakoze business banje mu kibuga besi misa aba bali mbibuga abasajja bagagga bali baseka bayina zironi ne obulambo bulungi seka seka gosubira ne Kampala waliwo omuntu ayinzo fuka omugagga nga tafunye kuloni ya banka. Barakallah fi kanja hono kulecho. Seka. Abantu awo bora babo. Allah tabaraka ta'ala ya gamba. Aye no. Allah subhanahu wa ta'ala gamba nti kamari aye no mutlabe. Dhalika bi annahum innahum dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu riba wa halallahu al-bay'a wa harrama riba faman ja'ahu maw'idatun min rabbihi fantaha falahu masalaf wa muru ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabu an-nar hum fiha khalidun. Wala Allah tabaraka ta'ala jinja gala ya gamba. Iri musatul baqara na yera na gamba nti faman ja'ahu maw'izatu mir rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah naba Allah tabaraka ta'ala tugeza nti oyi nabira jiddu okubulirirwa ngo okubulirirwa oko kuveri Allah subhanahu wa ta'ala ngakumugano kulyachi okugana riba ngakumugano kulya riba fantaha niye komako falahu ma salafa Allah tabaraka ta'ala musonyi byagirachi ebyamusoba ngategedde nsobi nga wajiddwa nga wazze omuntu namugamba ekintu n'ategeera ensobi ye n'agireka nikyo njagadde Allah aye ensinga okwagala wano njagadde ku point egy'obuuzizza Allah agambye mu aye suratu Baqara aya bibiri kinsanvumu mwenda Allah agamba fa illam tafalu emunaba mugireke nga temukikoze ekyokubeera nga mugyeyo ssente ezo kaze mbeera mwawula ezo zimawula nga capital bannammwe nga mwagala abatire mama goba fa adhanu bi harbi min Allah nawe ajiride nobereza nogenda maso nokubira nga wola sente zogenda kusama mama goba mu business yo fa adhanu bi harbi min Allah murangirire nti kati manyenti murangiride go fa adhanu bi harbi min Allah wa rasulihi murangirire wakati wa Allah nani utalo wakati wa Allah nani nombakawe murangirire utalo amakuru ndi kasoria riba mumali yo omazo kulangira otalo wakati onani ni Allah, Allah. Kati fetu tunulia bya kongulu wallahi omuntu yena gola badenga mukaganga ina senti ngata de riba mumali ye ya mancha abirako sagala gamanti ya banachibuga bali riba pati njaka ku example basaje bali ya wansao abavubuka bali ya wansao baina zi business nenga badalla njako za sangamba ku badalla singati yaliro niyo singa business yete liwa. Echitufu kwanu kula. Abantu wa bula wabaine bizibu kula. Omutagiza koku kwe kugamba. Kulaga chila la kunguru. Kwaja kulaga. Kwaja kusebulu nji. Nuja kusanga. Aine bizibu yafunye. Sima nchu nabachi mbie. Moro kefunye aksidenti. Ebizibu nji binji wibaitamu. Wakubanga abikako mumba mula wacha kunguru. Chula toberanga unula bumutu nga inasente. Nuga madumusaja inasente. Kujya mula banga abakozi betaga sente ezo bazagala iwakaba wali abalwadde abalwadde mchala mulwadde omwana mulwadde buli kimu kizetaga amakuru Allah sente zijja mu mugisa
Seka ngatuna atiruba. Wajusoro kubera nabiyo ni ngati bili muji. Ngatuna atiruba kumusongeyo. Okwewola tukuveko. Tukuveko. Tuve kukwewola seka. Tuve kukwewola nga kwewola uko kuenda kakasa nito genda kuteka musenti za amagoba. Amakulu wali kali inzese chinomu. Buwe nkwola. Ne kugamba nti ojja kunyongera mu mtwaleji. Kwa Davidi mpabili mwebidi. Nabo tubaveko. Tubaveko. Sente za Allah jazizi jamu mukisa. To ina chogena chizo kwa la mucha amakulu. Singoli yanga manti mpola. Mpola abidi nenda kudiza asatu. Gaya nega ambidi. Mpola abidi ni kugama nti mpola abidi. Nenda kudiza amu asatu. Asatu. Oya berati. Aba kuze riba. Aba gala kulia riba. Atina wajimulisa amu wade riba. Amu sabi nita kutele mama goba. Mbela cheche mbela sawa. San sabie. Nze guyagala sente. Nze kusabye sente mitwala habili. Guyagala. Nye nkugama nti ngeenda kuwa era ddala asatu makumi. Ngeenda kuwa asatu. Gwa ngambi. Nze nkugambi. Hii. Oyo mkwali nati. Oba ichishiri oke. Mugambi nti ya ze sente ngeenda kuja chini. Ngeenda kuwa buwi. Tuwa mtila muchi. Tuwa mtila magoba. Seka tukende kusonge ndako. Onako biitu nila tuwa suubiza. Kusonge ya riba tujafuni ya dao. Tujisensu ule biitu nilanga. Kwele mulama kutuzeko onako. Irani doza sija bima la yu. Kwele mwe miteko. Tukende kusonge ndako. Watu yuzo jisomesa kwa yu. Ibira la nyuzo vita bimbe ndako. Echikambe choo kubiri. Aba vubu kache mba kubiri. Saba abangalo kufune senti. Senti vele mwusawo yu. Iyaka wazina. Kwe wazo wenzi. Avuko uwariro. Afuna musente bwati. Aba ino kweyagala. Aino kweyagala tanika kukwana bawala. Katumwalo wakwanyi, mathana hizo kwanga tamwagala na mwagala. Amuli yako buliji. Buli senteze. Zara. Mbuga amate gena bufunye sentezo. Gena makaga musiramu. Ofunye musiramu mwala. Mwala. Ojirechi. Mtuwa. Mtuwa. Uja kudawo yugerezo mwala. Mwala takwagala agara kulia buli. Mpayo mtuwalo. Baka jina chabaya kechu sakasimu kakubira mbadi nisabayi mtuwale bini nifunye chizivu gundi mbadi nisimu yanga ya funye mwuzi wangabe mouse piece nifu mbeta agi mtuwale bini jojikola wakaza boto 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 ngatimu mbutima takulachi takuagala ngendo kunzika sindo zimalide mwebe tuwe kula kula njisa ina makagobu silamu sabu mwalo ujirechi omfune usuguro kume mario mario ili nabavu mkabala ngagama nabuwe balibano seka binjo kira wewe ili mchi mufildi kitambulia mutuitira omuvubuka abira unakugamba nti nze seka sinaba kutoka kugagala kufuwasa nchali kati nnonya chimu kuwasa nze chikozo ka nchali muvubuka muto nchano nya sente sagala kwemala ko mirembe sagala kwemala ko mirembe ati nchano nya sente ninga toke ndo mulaba usimu ayogera neba na obuwala ateka teka aina girlfriend unenda komwenda ko kwenzi okay sika wallahi nabi sallallahu alaihi wasallam agama dal faqra الفقر يورث يا جماعه الزنا يورث الفقر اوبغينز بوليتيرا اوباف مونتو كوافوالا وفيرا كو مونتو كوافوالا لوسانغا يورا اكسبنس جوتا سوبيرا اكسبنس جوتا سوبيرا اجا كوسابا تشينو اتي توجا مولا غانت توينا وينا وينا تيكا ويمبيرا وينا كوتيكا ويمبيرا غانت واكولام كيرا سيندي زيغينديرو مو ماما واري تاينا نا تشاكوامبالا Hidi tumukulide na lugoye, tumukulide kanyama, nyozite kamba malayo. Nuruwecho nchivira kwa mbamu hata, mbamu bababa nuko baba. Hali na amuba malayo. Na kumekeza na gama mwano ya nyaga, mwano ya ankula. Ya ankula. Ya ankula. Chira, katembele tukenda jivamudu noche, tubele nga tuwe walobichi. Atinecha logo, tuwasa. Bo wasa, Allah subhanahu wa ta'ala jilachi. Habagabga wasa. Ati kambaraga kwa mba mkoze. Mkoze biya halali. Mba mkoze biya halali. Allah ino baga bilida. Allah chia gamba mwariri. Musatul nuri. Ana gamba tuankehul ayama minkom. Mufumbiza abana mumwe. Abatu uso. Abatana kuwasa ninga bakuze. Orenso ngatire. Chakuleta we mbele nunji. Ile na gamba. Tumweramu mufumbize abawala. Abatu uso kufumbiru wa mumwe. Ninga tebana ninga bakuze. Orenso ngatire. Chakuleta we mbele Jakuleta wa mbaire nungi Allah na gamba ule pundi wa ankihul ayama minkum wa swalihina bin ibadikum wa imaikum na barongo fumbadu wa mwe na bazana mwe iyakunu fukaraa wa nubadensi ngwa kwa gara Allah gamba iyakunu fukaraa ibana abira nga bafu yugunihimullahu min fadulihi Allah jabbaga gawaza mbiyo gawawe singechi na abira nge churubiru achawe niya yawe
kubera abantu basosu bansa mususu yate ngabuli omwe agala akume bitundu bye bye chamale me kubija ajamya ko abatali basajja babbabe no kutabija ajamya ko obitabija ajamya kwa abatali bachalabe no mucharo kutabija ajamya ko oyo musajja yinatalichi atali bawo Allah so, amakuru nti ngabo twatu akatufune mali nenga Allah litumunyiziza tujewe mbere tujembere Allah jakukumire mali tufumbize tufumbiwe olenso nga mwana watu chola bagama no gama nto omwa omuhuru takola ki takula kulana omusajja takula kulana ibanga lya mananga achali bwo nga achali bwo akula kulana babweze babiri kasitabo era babiri Allah teka mu mukisa makaba nibafuna sente nikise burungi kizibu no kusanga omuvuka muhuru nga avuzimbe nyumba nenga muhuru techitira kusangika kisanga mbera ntononya mbe mbera ntononya basete jintononya nolecho bebafumbirigana ngaizi batu nonya koma sazabwe bali mekuenda kono na munsi Allah ufumba bakutebe kama mukisa Allah yawa garanti abantu ababera bafumbirigana nolecho tufumbiza abana baffe botuba nga nafe tubagaliza bafune ku sente nga tubagaliza bafune ku sente nomba ga chechi kusindi kamwana usimanya gende Dubai akubeche iyo emyaka jimugenda ko kiraba yakunyumiza kusika mkwano gwangu myangamba iri myaka 35 yangamba sobora kwa samu mkazi wa myaka 32 zo mkazi ngasuke myaka 2 simu wasa watu byagamba nenga so ye kabuli omuye integere abasajja abasingo bungi twagala bo balanga bachi ngabatu ngabatu ngarabik ba abukar ni watu ka myaka 82 mba abamazo konone haini cha laba kusinga aba kusinga aba nobwongo Yereke sebulu njaba mukuru kugamba bo wasizo mukazo mukuru. Yereke sebulu nti soka tuino ku waso mchala go sobolo kufuga. Ni abajja kufuga tuina chojja mugamba miaka 2 mwe bila bamkazi. Ni kati basoka genda kubiyeyo agenda okomawo nga alia adibye. Asaje te bamuwasha sha sala waga mandiza bas buliamu labako kumwenda ko bwenzi. Nasula wa goza chimunta abasaje bakola ki. Banta mumusanga ali mukazi gwa ili mwana babiri basatu ninga buli mwana alikwani haliko kitawe bataka solution iyo mbuta asika munsike ngasula mutoi mbere sifana na bwesi kitali echo oluwa bamwa bawala je bali byenjogera webiri ngo olio sango muwala nga iya kuinda ku family planning ni achali musomero ero muwala omu yabuza munne na mugamba kakali yabuza munne go oli ku family planning nakamba tinga family planning njina nyako chinza achali mufumbo nakamba Nagama na mugama ntizo kwala mze ndi family planning wa denze ndi muizi mwemfunira obuto kirabo sinza kubera okati nze ngbera okume feeling zange mboro kwa kusoma awe bwono nifunisa ngalwa cha natabara patala leso usungu masuga mu nsimu no ntubule mirembe insine bwala mbaraka buli kimuto na nicho point yo itegerekese yokubiri point itegerekese hauliza bafe abalabi bafe point yo kubiri bananga abavubuka tuve ku bwenzi Kola kasente kuka kunga anyegenda makaba kuwechi. Bakuwa mwana. Numwala wabaa kuze mufumbi za agende. Leka makurunye tize njaka la msaji wa mungaga ya bakuwa chiti. Ya batu wala mwala wangi. Hala jakuwa teka mwuru. Tede mwumukisa. Wuna banga unwala banga. Msaji ono bolabie. Umulabie mwurongo. Nga msaji mtiala. Aha. Ate mpisa alina. Mpisa alina. Ila chinjaka ulo bakubiriza. Aba alabi bafi. Aba wala mbawe baseka. Seka fubatari wa seku ngugu ya gara kutujamu. Eh? Seku. Aleda. Kari kanzimu katele zemu. Katele zemu. Sigan wala kanzimu katele zemu. Mweta dini nyoba seka. Kwa chichu nchilesi. Chenzi jowa uroba gama. Tia sinza kufumbiru wa seka. Wa seka babela bavu. Babela bavu. Nesu tugami tabatari wa seka. Tumajiraki. Tumafumbiza. Nye. Tusoso wazinyo. Bama seka. Bama seka. Nena abatari wa seka tukulechi. Kasaba bila mubu chi. Obulongo. Seka tugende kusongeda songa. Foyaga tujambola. Nyina chemanyi mwe cha mechiri mbaseka. Baseka zirisa jenkoze okusinzira ku iri mugye nina. Baseka babira no bugambo bulungi, bugambo buwomu. Na ya ate kizibu walwa abaswaza baseka ate nayo point nkuru nnyo. Uina waso mukazi na mbogolera amunenya mukino, amunenya mukiri, kino twafumbye. Toyo zango yi zingenda kugoba olwikwata. Ah. Seka tugende kuchungeta ko tugende mukumba. Pozi katono nyo. Ku point yeyo mbakubiriza abavubuka bagenda okuwasa banange malenga kubulirirwa
tusanga omuwala nga bamubuulira omulenzi tebakimuwulira bakiki ah unakulwa kwa salo nyina ateka mbute sikoti agenda kununa muwala opportunities ze sekadi tuzifunye nulicho tuzifunye inshallah sabata tabaraka taala azituwe bidhinye tabaraka taala bavuka tusoro bitegera ngebyo bituno kola nga tuse maka iyo point etegereke siyo kubiri abavuka tuve ku bwenzi tuwase atabana tubafumbize tunaba tubafumbiza tujya basindika mu bufumbo butali makuru umwana bimutame agamenti zingenze kuchee Dubai nga akazala abana babiri twatukulonga bufumbo bwatu bwegenda mu twatira muta ku Allah kuti Allah tekwaliyo kwalaba byansimbi simba to mwana tayaze yagalide mu yalaba bulabi Allah yagama ti kufata Allah agama ti wama yataqillaha yaj'al lahu makhraj gwechukuru kuti Allah Allah jakutira obufurumiro mbuli kimu Zeka zeulaba, uruwa kumeka seka. Sido wa kusatu. Uruwa badi uruwa kuna. Uruwa kutano. Uruwa kutano. Uruwa kubiri. Uruwa kutano, then uruwa kubiri. Na vude mbalala. Nagenda uruwa mukaga. Nagenda uruwa kutano. Nga mazo kusaze juma. Nesula mkubo uruwa mukaga natuke mbalala. Nesemesa wa naina wengendizo. Kusemesa darasa baita waka chenje. Chile mbalala wa. Nkera onakoro nengindi shaka newa badde darasa ngenze kusoma darasa kusomesa darasa olunako lwesani mande nabade nyina kuvayo zijembalala nsulemu nsulemu nkere olokubiri niye uri ya point yenu njinja kade mwecho cha fayo cho banange nesigamira Allah nayimira masoga Allah ni nabi sallam biya somisa gama ndi Mudua ya gamete dua sato zanu kuduwao. Muzo ya gamete dua yu mutambuzi. Allah janu kuilawo. Bede ni yakini wano kakasa. Rasho musabu sebi intu. Nemala ni ngamba. Ay Allah kusaba. Ay Allah mbaka wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Somisa. Na tutege zanto kumpiye nari mugendo nga mutambuzi. Allah tabaraka wa ta'ala ayanu kuruwa. Ayanu kurachi. Ayanu kuruwa kusaba kwe. Oyanu kuro kusaba kwa ai Allah gwa yanu kula watu gama tukusabe tujatuanu kula ai Allah ndi mutambuze ndi murugendo nkusaba ya Allah bade ku masjid bajita jira bili nyeri mwao elishaka mutauni yao iranye radio bajita kureni radio ninga mata ai Allah nkusaba ku masjid yeno sabo mpere osente zitaka wansi wa mitwale meka wa mitwale mukaga mukaga ngati zika wansi wa mitwale mukaga Nabadde nyina kantu kinabadde ntambudde nako karunji nya alhamdulillah kwena shiga ezimu ku business zo ezimu ku business za ni saba all the way no funa abaguza abazene bagula bena kisabye duweyo alhamdulillah basilam nagenzo kulaba ngali zinkole embeza kusuka kusomesa basilam sikole embeza business business yesemba yo nagenzo kulaba ngaba basilam abasigadde mu aba mpadde mpedde mu nga amanyi daba basilam nga bawedde mu katibano sina business yigenda bagamba abasigadde obano ninisigamira Allah sayogedde kuchega business ninisigamira Allah ningamba nabita sobola kulimba Allah tekwa kuteko kunya nkulaya amanywa nanya nkulira babadira kumeka babadirwa kubiri wa kubiri kumacha nga nyinaze nkolo nakunyina kudamba la jimansura ntambula ningende embalala betu semba rol muziki tikuli yawe kakobawo alhamdulillah ninisomisa basirab enamazo basomisa Nimba kuwa product. Alhamdulillah ya mpade nezi singa kwezo. Zabadi zi kwa tamitu wa lukumi. Seka kiza. Ama kuru. Niyo tusawa Allah. Tuwele no kujachi no kakas. Allah ya gamete. Wama yatakillaha. Yajallahu makharaja. Wote Allah la kutela umufuru milo. Gwe mwesige. Warazuku min haithu la yahtasi. Batena akugabila utuwa usubi lila. Uja kudoga bandange. Ni akato ndalaba. Hey, bandange. No kolachi. No uzinyiza Allah. No udiariba. Tirekise bulungi noga banange nzima nzabakazi bambuze nzabasajja bambuze zikankoro bwinzi ekikulu Allah yagala bugumikiriza obugumikiriza kintu kikulu aseka kiza tugende ko mugumula mukato nate tubenga tukumaoni sunga ya shida ko bidnila sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا وجيه ديني والكرامي وحليف العلم
kwaniriza mu kitundu ekyokubiri ekya program ya fe abavubuka n'obusiraamu. Ate onako lwa lero natwera nalwera tuso kubanti tubakubye tujukanya ngaffe abavubuka atera ku nsonga yemu twagala kumanya abavubuka tukulakulanye tutya n'obusiraamu bwaffe tubaddewo tutya n'obusiraamu bwaffe ne Sheikh Elias okubaka ensonga za tujukanyako. Ate tuli ku nsonga yaffe gamba abavubuka tukoze tutya okubanti tufune mali naye nga tetunyiziza Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh tukomyeo mu kitundu kyaffe ekyokubiri byotandikiddemu twatandise tulaba ensonga zaffe ezimu abavubuka ze tulina okubeera nga tugoberera okuba nti tetunyiza Allah n'atera nga tusigala tufuna mu maali. Sheikhe, tweyongere n'ensonga zaffe ezo mukadde akatono ketusigaza. Inshallah, ensonga esoose tulabye riba, kwewala riba, kwewala riba, ekyokubiri kwewala obwenzi, ekyokusatu adamu listijali fil omori kulliha, okwewala okwanguyiriza mu nsonga zaffe, mu nsonga zonna, mbuli nsonga okwewala okwanguyiriza. Seka tunyonyeremu okwewala okwanguyiriza guyite okupapa nizo gamba tebannange ngizaako okutya Allah riba muganye buli kimu nkiganye ne sente tezikola ki teziwera neewaze biri byonna byonna nkoze zange za halali weebera ne nsuubuza zange nganye okukola shiriki kw'abantu bangi wallahi baweredde mushirikun billahi era naye musonga gye mbadde ngeno okwogerako. Nabi sallallahu alayhi wa sallam al-ajilatu min ash-shaytan ata'anni min Allah obukwata mpola bwa Allah ya Allah yibe byampola tagala kupapa wal-ajilu min ash-shaytan atokupapiriza kwaki kwa sitani omuntu nga amugudde kwa sheikh nga apapa nga aba muntu wanja ulenyo omuntu nga papa omuntu bwage babulwa papa nga byakula papiriza papiriza nga ye buli kimunga agamba azize byakundu isebe sagala byakukerewa ayikomekiriza ko zati nga ye buli chakula akola yanguize yanguiriza basa ligo kwasi tola baba oli yimba ya move kwasi yamufuna kusubiri na agenda kuchi yaja kusubiri yatomera inga kusubiri umuntu soko mwetegereza program abavubuka n'obusira mtu chali sawa 10 okutuka sawa 10 nemu nchai ni sheikh atunyonyola ensonga yoku papiriza sika abantu papa papa munjogera oba mubikolwa munjogera oba mubikolwa mubyonna urasobola okwanguiriza okwogera ekintu kyonna kitaka kumala kugira ki kwetegereza nindo ali wagala okiseeyo omuzungu kyagamba think twice aha before you act before you act kati wagadde kukola nga tonaba kulowooza oba okosinka mukazi Allah yabakola nga tanaba kulowooza mala kusalawo ali nalyoka yejjusa agamba ha kalesi kale mutufu tata gundi mwagala nnyo weyanyigidde weyasaliddewo kale musajja wange mwagala tukana mwiridde amazzi agookya kale mwagala ngo yali mudwaliro oli ali mudwaliro tebikyadda mabega nengo tuchaza mabega sini tuchaza mabega bibi veo soka kati obusiramu gamba soko okole ki olowooze wadde mu bigambo ne mbikolwa kira ujja kwagalogere kika wallahi ngatoka asobola kukizayo omusajja ajja nakusomera business wafuka ford man yafete bibwao so ajja nakusomera business tula bangiita aina gambo ina kumala kuteka musindi kati kuwebuzi yafunira muwa era kulumirwa hangani sokoroze ebintu ebyo kira no muntu akusomera diru yakatogenda kugenda okuyingira oyina kuleta sente bweziti osobola okugamba weyitamu basooka ne bakucyamula ne bakucyamula ne bakucyamula n'ojjula nojja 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 bwamala okujja kati nayingizawo kati bakulaba ngoma z'okujja ng'oyidde bulungi nakugamba akakati ekintu ekiguzi nti esooka kati okuyingira wekyetaaga sente bweziti oyina kuleta kimu ayinza ogamba habananga nga siina sente owekanga wadde eno ekyapa ky'ettaka osobola okulowooza ngolowooza ddiiru eri egenda kuyitamu mu ddiiru eri osobola n'ofuna bino 10 senga bakubye n'okubba so twewala okupapa tusooke tukakkane tulowooze wakaba nange wakanizijukidde wakanyinayo tv flat yange ha free to air ekitine sayizi inch 3 mpozi hate nekira nyinayo kino nekiri ng'otonda byolwokubala bintu olina mu nsawo olinga kubira kajjamu kira nacho kintu kikyamu ekintu kikyamu ekigambo ekyokulala so nekirala bwe tuba tusaba Allah
wadde ngoli mu mbeera mbira kwoso buki ogumikiriza Allah yebibi ampola ampola ulabira nga kusutula busutuzi nga tokyalinga bwali aksha ogendo tuka ne wotuse nga simagezi go wala ulabi kugenda ko ulaba kugenda bave wakani bagenda babaina maduka baina zi businesses nenga tamaina baguzi bagenda mugula ko kunakulu tamaina bwafana na abla so, Allah na baleta eh mtu no saba nsanga Allah tawara kutala kusukude no nawo rocha omuntu na yera binane giyafa chawa tujukiranga nyo Allah jatuje mtu wanje Allah bakuje wala wanje wallah no sanga bakunyumiza toyogola bo eh yali atembeya simanyi bugiye ko yali atembeya busuwani nino sanga inakiche ni uya namba shirikise bulunje yakoso kwata nebo takosa kwata bulagalo be ate bagenda kukwata obabidize bapirize bintu bizorofu na mama angu mama ate bakusiba mukomera uwangaze bona bugwerede yo atokomeu alene linyali lifude pagamante good name is better than riches a good name eh nyo jobane linye dunyu nizo kutoka kanyiza nyina wendagane alhamdulillah seka riemmeri oyagala mmeri chikaji ngauli mmeri njala ngola chi osobola jifuna Inewe mtuka ni ngamba angi enda kutambula sina transport alhamdulillah linya tambula kolechi okende okay, okay, seka embera mu swift tez alhamdulillah tambula bulunji mukusanga munga olisi mukusanga ngori mupya gwate yingiranga ali eh akasimu kuru kuru eh oyeseko yomulekata wantegeragana eh kirab goroboko chezezo ais eh manager walo tuina wa manager wano nera bilidia nyi walo aliemba laba mwita haji kanywani woku bikasimu haji kanywani bani ku bilona aliyen kira mbere fana na wese nti good name is better than riches elinya likugisa wanji okusinge byo bugagabi okusinge byo bugagabi holina herikise bulungi nolecho tubirenga tubira no kwa tampo la musonga za fezo na ekigambe cyo kulala tuleme ko beranga twagala nye bintu ebya masanyu o abavubuka eh bagade wali nye bintu bya masanyu eh byo kugamba kusanyuka kugamba okusanyuka ah nenda kuchakala mbali jala cha nye bintu byo kuchakala eh kuchakala hije gerese bulunji e maji tujajikuma tujajikuma katwagade ogende mu kuchakala ndi work without play makes boy makes that person a dad person mzungu bagamba eh akakati westerner in your take away linyalyo kakato work without play makes good a dad boy waro kuchakala okulimo okunyiza Allah tabaraka wa taala kire kirab ugenze mu kirabu genze na ugenze mbawala ugenze mukwana kuyuwa kubayira sente bindunge ebyo ugenze kudugaza meza ugenze kudugaza meza ngombe ntufu bana badugaze meza nokulaba wono yamba dewe nawe nani se kubanga kwanga ogenda okuchakala eri usanga eri ngoli bubi katika tali bade kapito ye no mweta demu atebo tuke eri agalola oyagalola gecho olabika yagalola gwendi oli hai oli hai ogoli wanja uro enda bika eri chinchirala ne chigambe echala tuwali nyo kugula ebintu ebintu ebiri duplicate kwabo bera ni duplicate yangu kufa rino gendo gulichola bagama raisa gula chi raisa gula agula bwana agula bwana kati yali kuzeli echi raisi Chasente ntono, chukua chiti kwa laisi. Atezo zuwa fodi, yanoga mfinyecho. Ani chincha kwa nguo kufa. Atoke ndo gulecha, atena chunga chila isi, atenga tishmiuma. Chova ntinze mnyumba angi. Sagala mitu ya laisi. Manja waki ni mbele mune bintu, soko juza kasasiro. Mbele mune bintu bitu, nenga chabe, nenga mfunye chizibu chona. Suru kuchitundwa nchindi, tila senti. Atenga tachifude mango, obadi na chaka, obera na chaka sera kawe. Kwanga, bogule echi duplicate, atenga chala isi. Kitegeza nti buli vanyuma lwa kasero inogula ekiralo kizeo nisha tuwe wale nyo kugula second hand wale lwaki second hand bo ujugula nti olyaja kuguza ekisindu nga kyafa kisimu kyafa network oba oli akibba kati bwe akibba na kisala network ugenda okubala ekisimu ngo tekikyakola obo bulozo obo wadde bavubuka atuwagadde nnyo then ekigambo ekyokulala ekiri omanyi ensonga eba bavubuka bakitegedde banna kugula ebintu ebiri feke ekyokubira ogula ebintu nga bikadde kijja kufa akwate gwojemu gwakanika kapeki abangambe abangambe kameti bakagalamu emitwalo asatu nusanga kuli dimilioni kewagula sende eziwerako nga okanise n'okukanika okukatereza nekagaana bagaana bakulamuza nebagamba sende bwe ziti zine ekigambo ekyokola zoweze ntu zensonga ziweze tano ensonga ey'okulala shiriki billahi
okatakwa kunsonga mm. shiriku billah okatakwa Allah subhanahu wa ta'ala abantu banyo kimanyi bagwerede mu masabu abatagwerede atujukira bo jogende limu masabu uri agalate ikivamu aja ayagala bulikasero berengo jakola ki omulekira sente omuntu agama nti oyino kubera mu kifo kino wena kyewesize wena kyewesize abantu bali banenu njakwa mithile nyingi mithale nyingi nyo amuthila ziri mu butali tugeze mu butali tuvudde mu butali tugenze mu bizimbe atugeze mu business ne mu office kati sawe ryagambo uyu musajja gola batali ekobo mchalo utalika lwachi olwensonga nti kati tukyasuwa kubera ku mutwe gwe bagamba omuntu ogwesiga oyo musajja gola basimu wangu musajja gola basimu wangu abantu bayina okwesiga nga bekuuma abantu bayina okwekuuma yendowooza bwegamba endowooza bwegamba endowooza y'abantu kakati Allah subhanahu wa ta'ala yategeeza musula etibwa suratu al-ankabuti surat al-ankabuti ye sura ya nabubi eh sura yugira ku nabubi kuri abo yarugira ku nabubi ku nyumba ya nabubi Allah jikubira ku bifananye Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti alam tara ya bafe gitora ba Allah tabaraka taala gamba nti binga yugira musura ino musweti basuratu ankabuti ya gamba nti nyumba zisingo kobere nafu Zenyumba za nabubi. Kati Allah subhanahu wa ta'ala ya tukubere chifani na tugamba nti omuntu akata Allah subhanahu wa ta'ala alinga bwola bachi ebintu byaba yesigamide ari kiringa bwola benyumba yachi enyumba yana bwokota ko bwati kika buyisi nirikise burungi sebo abasajja babadde mu business ezenja ulu kubanga nabavubuka kati jetu etani docs wero kuba onti kibatulaga ngabera mu ngagama nti nze gola abantu gundi yankuma era buli lunaku bweruti oba buli budde we buti ngenda yo oba nine ekintu kyenkola aye gamba bweti aye yana mwemu Allah gamba bati bala uzu billahi minashitanir rajim mathalu alladhina takhadhu min dunillahi fananchawa besigamire ebitaliani ebitali Allah ebitali Allah awliyaa anabifura ngabye bijoba awliyaa ngabye besigamidoko bayamba kamathalil ankabut kiringa bora bekifana nchachi chana bubi itakhadha baitan ngayibadde zimbe chi nyumba yayo chiri chiyumba chayo Allah gamati wa inna awhana albuyuti la baitu alankabuti atenge nyumba singo kubere inafu nyumba singo kubere inafu nyumba ya nabubi akye buli mwaka ni nabubi ya ino kumbi mwene nyumba ya yenkanita kali kwe gama nabubi newe zimbe nyumba nga yenkana studio weti esigala nafu kwa ino ino usubozo uzimbe nyumba ino sanga nga nyumba rusuwa na jii ingila yonayo na nabubi ya isamo uzi weti nyo kwata boti kai kabuyisi kai kabuyisi tera nakwata ko itambuyisi itambuyisi kiraganti ita ogenda bugenzi ogenda bugenzi chofu dola bandi omuntu yesigamire bitali Allah subhanahu wa ta'ala atya nebichi kwata kwalachi nebitali mu no mukiza ina la ilaha illallah taina cha kwalachi taina cha atya Allah cha gamba ndi alam tara kaifa daraba Allah mathala kashaje mathala kalimatin tayyiba Allah gamba ndi bafi gitola ba Allah tabaraka taala gutya bwa kubira ekifananyi nga ekifananyi cha genda chikubira mulimi Ninga genda kuchikubira nga ekigambo cha kalimata ekigambo ekifananyi nche ekigambo cha la ilaha illallah kalimata tayyiba munda ine ekigambo cha la ilaha illallah mutima gwe kashajari ntayyiba gwo mulimi kitwale ekifananyi kino tikiringa bola bo muntu aina chi ashin bola bo muti bali mu muti kali kiringa bola bo muti thabitu nga munywevu tayyiba muti omulungi asura thabitu taputi ayo yabachi yago mutogo ebalira chi ebera nyenfu stemzayo zeinanga stemzayo imirandira jayo jyo mutogo then Allah na gamanti wa faruha fi samai atenda chi na matabigo mutogo gabera gagalanga jale mu banga ngabu gisawe nteka subire chi bwega yo nagenda kujya chi agenda gasura ye muntu aina la ilaha illallah mutima kwe kwa bela ina la ilaha atayi muntu oli eskemira bibira seka akunzonge yo ndoza kati ono muntu ono ono muntu ata eskemira bibira Allah buli chi ya Chibuyaga najja ngagenda nebule boja chibuyaga wababi ngagenda nabo boja chibuyaga wabana basimanya basaraka bitundu byabane byechama agenda nabo boja simanyi byenamene bidagirira muone bamgama ati kola kino yinga agenda chibolo kubera njo obalako ne business zo bano kuwanga nengo munta ina la ilaha illallah Allah tabaraka wa taala tugamba anti omunta ina la ilaha illallah ye
taina chibuyaga ina mutwala sigalanga babadde abira mugumu aha Allah ga mutu mutogo tuti ikulaha kila hini idhini urabiha mutogo bera kuteka kwe byokulya byago ina taprute nyevu oloko agala kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala karegese burungi omukuru omutogo omukiriza ogwina taprute nga nyevu yomukiza ina la ilaha illallah tebuli seasoni Allah wa mwatago musanga seasoni yokusiba Allah wa janga ya kusiba ina kusiba bichiberanga ya swala kisera cha kusala musanga muswala budu wa mu Allah unawe yamulagira kya mugana seka olkunsonga tuli kunsonga egamba abalabya fa balungi nti okuberanga ogatta ku Allah ogatta ku Allah kunsonga yavuza abantu kwechu kunsonga yavuza nya abantu obadde okimanyi nti abantu bagenda ko kubera nti babasabula oba abantu oba balagula oba abantu nti baba yamba baba gaggawaze Baba sabe byobugagga ate bibitibwa Baba sabe byobugagga anya badamu ne baba sindikira ebintu ebyala batereba komewo balete sende ki endala runa tunda mwo bakimo bujanja bicheta akisakutunda nyumba porota ajajitunda adeyo uri ade mamu sindikira ebyala damorete chirala amusindikira ebyala mpaka ayira abantu eba tebava tebava mu bintu ebyala abamu mu nyumba zafe na mu businesses zafe ntambula zafe zitambulya twesanga nti tuina bayino bintu byesigamirako Nagama nti kanena katika ange tugeze abavubi nti nkola bwe nti abantu bakola bwe bati ngabavubuka lwaki oloza seka bajeta ni denyo kwanga tuloza nti balowoza nti ye success yabo ninga si success ki si success yabo nata bamba kifunyemu ngwizo kuchitwa alabo okyo kunguru nti bakifunyemu bakifunyemu ninga wallahi bizio ina tebi ebinji Kubanga abamu basanga ebo bujjo kusanga azadde Allah mugendo Musa suranga azadde chane chiike dusu mikise burungi bachi kulokubanga gena mushirike bwati uruza tofunyiye munenge bizivu byofu na binene nyo wallahi utuka nokeneserie gombo mwafu abasajja sebo bavuge motoka business za zikula kulanye ningo balabanga bafunya abaguzi gwengo tudde wali onakulamba oli mu abantu banjo balaba uruza bachi abana banja bali awo tebafumbidwa Omusajja omwana atuke kisera nga tuso kufumbirwa wallahi nagenda mmaka mwana ngaleka na bumuleka nyinga yazirana ninga wallahi lwaki lwabya kulwanto ono omuntu byakozisanga anonya obugagga byayitamu ebintu byona bigenda mbana bo oja kusanga abana bakaba majindu wacho mwana gwata ina majindu wache chiro wache kino wallahi byava kuchi kupatata bijja bibalondola Sasa ti wali kuyagala nakamuna akidagala era chikaza vizitu ina ntono nyobi nilesigate yo tukuone kunsonge semba yo ari tutulabe unakulwa ili kugwagenze kati ngampumba wumba nti banange abantu obakoze shiriki malizina kano njogere ngampumba mpumba wume malilize abantu banje bakoze shiriki niyo sanga wallahi umwana amakagagana nga bazaro bazaro umwana afumbidwa azadde umwana majini gamunywamo musayi gamunywamo musayirwati biri bijja birondola nuri kibaduwa mu kuswantala twali kalungi kali mu kwesima mu gata Allah subhanahu wa ta'ala aine kuna kure ko metugenda kutoka Allah subhanahu wa ta'ala ngatugenda kubera muliro ngatuya ngatuine byo kumudda mu binji cho mwana kunsi Allah twarakitara bono ko sobu kwa tampora uja kufuna halal ate kuno kunsi we yagali ne ku akhirata alhamdulillah tobere bulungi obere ngo gendo kwesima masoga Allah tabaraka ta'ala ne ku dunia kuno obere ne rinye dunji obere ne kubanga bova munsi wallahi omuntu ava munsi ngali sa manya munsi ha tumubonye abadde wati ne bwa ne bakogera abadde ayugumye cyaro iyi abadde ayugumye abadde atabanye cyaro ni we sanga nga manyago gigagendo kwa ko bujulizi toli wa muliro twice tulongose ibiki ebikolwa bya fe twice bulungi Allah genda tugabirira mpola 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 ne bintu nayo gere bya speed amakuru mu bikolwa bya fe bimu kubiride ko okubanti tukuma sente tukina mani kakati ate ate twagala twagala banga bibitoke de program yo nayo no gendo kulanga bina bitambulira kufe Chovudula bantu abavuka abasinga obungi agamba nti sagala kuweza myaka ana nga si njagala ngendo kuweza emyaka makumi ana oba makumi asatu bameka nga njagala ngendo kuweza emyaka makumi ana nga ndi mugagga kiraba kati pulani zaina maaso alaba ng'ebiri owala mwaitwa okukola shirika okukola ki okubba ninga wallahi nafa nga wallahi ngaali ekitagasa olebi byakola olebi byakola seka nga tumba wumba ate ngabavuka kiza tetula kuvana nga tutula mide ya kagamo tumalize ero tulamire nga irabo osiwe nokusibula abavuka chembalamira abatuliza malamiro kubera abawulize eri bakadde bamwe abazaala okujja ko singa muzadde akulagira mwe ekyo kirimo kujemerani
Allah subhanahu wa ta'ala mujemire. Kigambe ky'okulala abavubuka bannange mbwegayiridde ngambasaba ne sekusaba yenna mwewale ebikolwa by'obwenzi. Omuwala oba olaba okusinga okukola obwenzi bajja kujjako bajja kukwonoona ate ogenda okutuuka mu bufumbo nga mbutuufu ddala ng'oli second hand. Nuki weekuume ng'oli mupya. Ayinamu abavubuka wasiza abaana b'abandi. Omusanze ng'omuwala abadde mupya ng'akyalina akaveera. Alhamdulillahi mukwate bulungi mukwate g'ekyatika. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuwa mwejjana. Ayinawo omuwala bw'onoofumbirwa n'obeera muwulize eri mubaawo Allah agenda kuwa jjana. Naye togenda kuyingira jjana nga bbaawo afudde mu nsi ng'akunyigidde. Webugambo bwobwairo. Sheikh akkiriza baweereze salaamu abalabi b'abalungi baweereze salaamu. Abakumanyi baweereze bwereza salaamu. Abalabi b'abalungi abampuliriza era abantu nuulidde abandaba. Abasiraamu b'ekaleerwe alhamdulillahi abasiraamu bange ab'ekaleerwe nyina abasiraamu bangi nyina abasiraamu bange ab'emuyenga Bukasa nz'omu ku bayimamu b'omuyizikitiro gw'e Bukasa abasiraamu bange abali e Maggwe eyo Buddo alhamdulillahi mbatumira nnyo abasiraamu bange abali e Mbarara eyo ewaffe alhamdulillahi nibakunda munonga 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 abasiraamu bo bakowolera bongera okulaba GTV ensonga bannange mwolabe nnyo GTV eno mujirabe TV ya fibasiramu ate TV ya da'wa Allah kama tu man ahsan qawlan mimman da'a ila Allah hanya hizo kogere bigambe singe obulunjo kusinga bigambo yone byali biwagedwa okusinga yakola banno kubaza ili Allah wa amila salihan natukano nabanga akola ni milime mirunje geragiragira nabalala waqala inani minal muslimin natukano kogera ngai nyimiriza mu kigamba tinze ndi musiramu era ndi mwabo abaje mu rukufu nolwekyo ebigambo amatuga mugateke kubino amasoga mwe okusinga okutunula simanyi nyimba biki bikoze bitya amasoga mumbere nga muteka mugateka kudaa ku TV ne daawa etukola kutuza ili Allah subhanahu wa ta'ala abasiraamu abali muhamu awo kuna rufenya awo subira mbera wo nyo abasiraamu be muhamu wali na rufenya waro so ni bakana rufenya kirizo koma wo budde abe na rufenya bobo kuma kato mulundi omulala nabasiraamu kibuli matumbi deni tibava ku GTV alhamdulillah toyanza nya shekhe kito danziza nabe kalero nabo tivako bajibako nabo alhamdulillah abo badu abogedde ko nna nabo gedde ko alhamdulillah kiriza atuluna ko rwalero jagala ko bazagwe na ekumide ku GTV okuvoya twatandise sawa zabade 10 okutuka kusawa yakakati ate program yali wechuji maliriza tubadde kumulamo okugamba nti bichawa bubukabe mutekeddwa okukola nofune mali ate nobiranga tonyiza Allah subhanahu wa ta'ala ensonga esingo tusumba fenna basingo bungi nadala bavubuka twagala nnyo okwetandikira business zaffe seka akonye ku nsonga eya riba bwetwogera ku riba bangi bitusumba naye biidhinillah tugenda kuteekateeka y'omulamwa olunaku tugenda kujja tugenda kwogera ku kigambo ekiyitibwa riba okuva ku ssaawa 10 mpaka ssaawa 10 n'emu twongere okutegeera ekigambo kino ekya riba kyeki kubanga bangi kitubuzabuza ate nga bangi mbavubuka buli omu yegomba okuba nti atandika business ye njagala kwebaza gwena eyekumide ku GTV era yabaddeko nga ndaba badde Umaru Senkai njagala kwebaza camera person Chuanuka Rashid abaddeyo nnyo okuba nti tukutuusaako ekifaananyi kino ate tubire n'aba GTV bonna ba management ya GTV yonna neebaze namwe abalayi bange abalungi aba GTV ate nga mulaba nnyo program eyabavubuka n'obusiraamu sigenda kuba nti sukka waneeno singano na kulwencha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wajih hati ini wal karami wa halif al ilmi wal hikami nabiyun nabiyun.